Bobi Wine yakulemberedde eggwanga lino nga tetunakitegeera, kubanga amazima kati tutambulira ku ntoli za Bobi Wine buli kyakola. Bobi Wine yaleeta eggaali naffe ne tukoopa, n'aleeta yunifoomu eza bicepe naffe ne tuzikola. Bobi Wine atukozeseza ensobi ze mutalabanga ife aba NRM. Bobi Wine strategies ze ez'akalulu, ez'okunoonya akalulu, tetuzisobola, wadde kwaffe ebyaffe bitambulira ku nsimbi, ate biri ebyabali bya solidarity. Ebyaife bitambulira ku sente, ebyabali bya solidarity. Awazira sente ife tutukola. So amazima gali ndi Bobi Wine oli musaada. Kati wuuyo muyize ku Uganda national flag, muli ku flag, muli ku flag kuimwe. Nani ataidi ng'omuntu yena yena buli lwaba ng'agema flag aba ali kurespectinga nsi ye? Okugema flag, is it a crime? Imwe lwaki mudikubira saluti? Buti omuntu agemye flag toteekerwa namukumukonaku, toteekerwa nakumugema ku kyambalo kyalimu, kasita aba agemye Uganda flag, kasita aba agemye Uganda national flag, toteekerwa nakumugema ku mpale ye. Bwe tubanga nimuddira ensi edirespectinga gundi flag daayo, bwe dibanga nidira ensi ediri mu democracy, toteekerwa kugema ku muntu alina flag. Amagye getimba flag ku uniform daago, kuli ku Uganda national flag eziragakoonako gaba gonka. Poliisi ezagikoonaku kubanga uniform kuba ku Uganda national flag. But whoever ng'agemye Uganda national flag tateekerwa nakukwesa, tomusemberera n'amusemberera, kubanga aba ali agemye ekitiibwa kyansi. So Bobi Wine aja atukozesa ino ensobi. Nze n'abakoba, bwe munatyama nimutegeera Bobi Wine naani, mujja kutegeera ekyokuyizaako. N'abakoba, Bobi Wine is a messiah. N'abakoba, Bobi Wine messiah. N'abakoba, Bobi Wine ali ku masa y'abantu. N'abakoba, Bobi Wine ali ku masa ya Katonda. N'abakoba, Bobi Wine ali mu season ye. Bobi Wine ali mu season ye, ali mu biro bye. Iwamugema ku niwe ogwa. That's why ife tusiriike. Imwe abe NRM awaza sente ezirakola, ate esente daimwe da bukuukulu, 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 bukuukulu. Pulezidenti bakulimbayo, esente daabo da bukuukulu. Buli gwotuma akola bukuukulu, buli akuwa bajeti wa bukuukulu. Asooka kwigusa wuwe meya yaleeta ku ground wabusigairewo, aye ng'ate nibwo busigairewo era bwona yabwenda abweirize. Kyova obona nti gazira wooli ndi kukobera. Bobi Wine ali ku masa y'abantu. E season y'omuntu ng'ewoireku ni boolina bwe bakulyamu olukwe, aye td abantu kyabali kulya mu NRM olukwe, kubanga amazima gali nti byemukola byona byona byongera kusimira NRM kiina, kubanga tuli kwogera ku gains. Political parties, it is part of the gains. Kingdomship, it is part of the gains. Even abantu beene beene, ife abantu, abantu beene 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 era bali part of the gains that you talking about. Now why are you fighting them? Why are you torturing them? Why are you beating them? Why are you insulting them? Ekyo nekizibu, kubanga history iragana mu bakukoba, don't underestimate the power of the peasants. Ba Napoleon baaliku, ba King Lewusi baaliyo, ba Itira ba Misooliini. Aye tonoomanga maani ga bantu ba buliido oba ba wansi ba pizanti. Bazibu inho kubanga bwe baba waidye bwekiwuka nga kibagemye tibasoboka. Nze kyova obona ndi muntu wa bantu nesigalira mu bantu. Mwe mulye esente dhaimwe muvuukira. Aye ife katusigaze abantu twidha kuluzinga byona byona katusigaze omukwano gw'abantu. Katonda abawa omukisa. Edidiani Kabanda ngasigala nga mbakobera mazima. Leero mbaire mbabuzeeku. Naye nga mwana ebivubuka by'e Kampala mwawunga. Aga Katonda abavubuka b'e Kampala twalinga tubeegomba nnyo naye muli bisiru. Natunuulidde omusajja ono, sooka omwetegereze musajja Munyarwanda, ennyindo bw'eti nsongovu. Ku bavubuka bonna be yakuŋŋaanyizza n'abakakasa nti batandike okubba amaduuka ga Bannayuganda, buli dduuka erisangibwamu nga lirimu fulaaga ya Uganda. Bivubuka mmwe nga muli bisanyufu, abamu bali obasaakanya bakuba engalo bagamba yee yee yee. Era tugenda kubabba buli enkya okuyingira omwaka omupya, tugenda kubba buli omu, buli anaasangibwa ne fulaaga mu dduuka. Omusajja oyo bwe yayogedde ng'abaduumira oyo Omunyarwanda ayina we yasiriikiridde n'abawuliriza nga mukisanyukidde nnyo, abaduumidde mukisanyukidde nnyo, mukyagadde nnyo. Naye nga mu bavubuka abasinga owaga nti nno mugenda kuba mubba nga temuli alina nnyindo nsongovu nga y'ono omwami. Ne mmwe temusobola kituula ne mukinfumiitiriza ne mukiraba. N'otunula n'olaba ng'omuntu agamba nti nno otulugunye banno. Nnyindo ndaalo nsongovu bw'eti, ggwe ng'ekindu kikulinga kyange. Naye nga naawe weekakasa ogenda okukola ku Bannayuganda effujjo. Ne fulaaga gye babagamba okukolerako effujjo temugimanyi, bali abasajja baagala gimenyawo kuba kyayisa ggwanga lyammwe. Ebivubuka by'e Kampala muli bisiru nnyo. Lwaki temubaamu ku magezi? Tukooye obbasomesa. Kino ekintu tekyetaaga somesa nnyo muntu. Ky'ogamba ggwe tosobola sitama awo n'olaba ng'omuntu akutadde mu bwavu y'oyo mwennyini ayogera eby'ekisiru. Tosobola kufumiitiriza n'ogamba naye amazima ga Katonda bano abagamba nnwanyise mu muganda wange bo kibawa ssanyu. Mukakasa mwali mubaddeko mu battle ng'erimu Abanyarwanda mu bintu by'okwerwanyisa bino? Mwali mulabyeko Omunyarwanda eh? Munyarwanda oba Munyankole ng'ali mu kukola effujjo? Batuma mmwe mmwe ebisiiba ku njaga ate mukyegendereze nnyo. Ebivubuka by'e Kampala nze ghetto zonna nzibaddemu. Mukimanyi nti nno mu ghetto ezo temuli Munyarwanda na Munyankole banywerayo njaga? Wabula mmwe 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 ffe ffe bwe tufaanagana ffe abaginywerayo ne tusiruwala. Bo bagezi nnyo. Uganda bagitwala nga musiruwala mmwe jatuuka onoonye w'ossa oluba nga tewaliiwo okyejjuse. Weebuuze ogambe nti banne Kyagulanyi yalaga wa nga naye kennyini yakita taliiwo. Mwesiruwaza nnyo nammwe.